Ekibiina ekigatta abasuubuzi kya kasiita kigamba nti abasuubuzi bafiirwa ensimbi eziri eyombumbi 5 nga zino zigenda mu kuddaabiriza mmotoka ezoonoonese olw'ebinnya ng'ate ensimbi eziri eyombu 7 ze bafiirwa olw'ebintu byabwe okwonooneka olw'embeera y'amakubo mu Kampala. Ssentebe w'ekibiina kino mu ggwanga, Thaddeus Nagenda, bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kyabwe, ategeezezza nti abakulu mu KCCA bwe kiba nti emirimu gibalemye, woofiisi bazaamuke, bazirekere abazisobola okukola emirimu. Bw'otunuulira amakubo gonna ag'ekibuga, gonna gajjudde ebinnya. Baba kawungi buyitirivu nnyo okugenda mu KCCA. Otunuulira administrative expenses, tutunuulira allocations. Tulowooza nti abakulu bano bataaveeyo okukola kigwanye, bayinza bakkirize nti emirimu gibalemye. Tunoonyeeyo ka basobola okuweereza bannakampala. Ono era ategeezezza nti KCCA ebasoloozaamu emisolo mingi nga batuuka n'okuggala amaduuka eri abalemereddwa okusasula, kyokka ate bwe kituuka mu kuweereza bannakampala tebeefiirayo. Tunyigirizibwa bizinensi zaffezibwa kano tuba kyayagala kugenda mu kibuga kubanga jamu kwamala wano, obudde bwamala wano bubeera bitirivu, naye nga b'emisolo batabuseebera isinsi. Tubale tulina wano batugamba waliwo ebizibu batugadde era bitakkaanya nabyo. Tusobola kugamba nti obanja nandirooto ate ye omwogezi w'ekibiina kino mu ggwanga Isa Sekitto ategeezezza nti emisolo egibaggibwako mingi nnyo, kyokka ate tebalaba kye zikola. KCCA biz street vending mugikola kanaggwera mweyo abantu mu kifo ky'okubaggyawo ate ne bababa nga babasoloozaako ensimbi with evidence, kiba kitegeeza emirimu gibalemye nnyo bassebo ne bajjabo. Wano we basinzidde ne balabula abakulu mu KCCA nti singa banaagaana okukola ku nguudo zonna eziri mu mbeera embi, baakuvaayo bakunga abasuubuzi bonna obutaddamu kuwa misolo ekitongole kya KCCA. Ono era ategeezezza nti si kya bwenkanya okuggala amaduuka olw'abalandiroodi obutawa misolo nti kino kifiiriza abasuubuzi. Ekyamazima talina ye nga landiroodi abaanibwa ssente ezo kyabwe. Naye nga ttaano buli mwezi kati baagifuula polisi baggalamu yatannasasula. Kati ne weebuuza nti omuggadde nga ttaano ennaku z'anaamala ng'anoonya ssente atajja zisasula zonna azinyuza omwezi gwonna. Ekigambo ekyo KCCA enoonye ku bukodyo obulala. Sekitta agamba nti KCCA yalibadde ekwata akawunta za bannannyini bizimbe nga tebaggadde maduuka g'abantu okufiirizibwa. Ng'abatalina ttiimu etuula kutematema bajeti ne mutandika gitemeratemera mawulire namu, ensonga za Uganda Revenue Authority bwe tunaaziryendamu, eky'omusomukulu nti tuziteeketeeke ne maaso okuwuliziganya nabo okutandika n'olwaleero. Eyo nyo wafutugeko mu maduuka mulabe, amaduuka gaggaddwa. Business tezikyatambula, bantu batikanga tonteina 5-10 kati bali mu gurupe. Omuntu omu yeesisobolayo n'assaawo ka konteina ne batikamu abantu 15. Naye gavumenti efaayo bw'ogatta KCCA ng'ekutulugunya n'ogatta central government nga bafuuse ekyeto ekyawamu ekitafiira ddala ku muntu wa bulijjo emboozi ebintu n'ebyokulya. N'olwekyo omulundi guno gwokka KCCA watch out, okuddamu okwogera gye muli lugenda kuba lutalo. Florence Nabbale.